jibadde miranga na kwazira na kuchalona mubiru we kisangiwe mkono mchagwe abantu babadde bazo kuwerekero mubumbi Fred Kigozi eyafiride mkabenje ke motoka mu kire kya kesezo lusoka mu bitundu bya nakiyanja na mugongo mchadondo aze awe basoma kono mugenzi abawala awamu na abalenzi okusinzira ku mukwano gwe gwabadde akola na Richard Sechanzi bali bakawukana naye ebweyogerera akawungezi ka December nga 3 mulumu nafune simu nti omuntu gwabadde naye emotoka emutomedde n'afiirawo olunaku olwa 3 mulumu twali fena nga tugezaako okudivelopinga sketches ez'ebinyimbo bya Buganda olunaku lwe luziba tunyuka mubuuza ddawa nga amajagala genda kulaba ku maama era mba nenzira awaka nga manekye tuba tukola engeri jamu gyali omungi kan kudropingako wa ebweyogerere osobole okweyongerayo era bwatyo n'akikola n'ateeka ku pikipiki yennene n'ansuula ebweyogere ne twawukana nga ngamba ngenze kulaba maama omwaka omulungi ne twakawukana waayita eddakiika ndowooza 3 essimu n'enkubirwa nti owaayo Kigozi okyali naye nga nyina amawulire genfunye Sechanzi agamba nti omulimu gw'okubumba ebibumbi bya Buganda babadde bagukutte n'amaanyi era mu kaseera Kigozi w'afiiridde babadde batandise ku bibumbe mukaaga ebirala abadde artist abadde main artist mu kintu kye kye nsobola okugamba abadde director abadde byonna naye nga bwe nkugamba at the end of the day tubadde tukolanga group Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri yasiima buli kika okubeera n'ekibumbe ku luguudo Kabaka Njagala olugatta Bulange n'Olubiri. Omulimu gw'okubumba yagukwasa abavubuka Embula Kalevu nga bakulemberwamu Fred Kigozi kati omugenzi ng'era omulimu guno bazze bagutambuza bulungi. Gye buvuddeko omusasi waffe yawayamuko ne Fred Kigozi ku ngeri gye batambuzaamu omulimu ogw'abakwasibwa era n'akakasa nga bwe gugenda obulungi ng'era mu bwangu ddala bali bakuguggyako ngalo. Essanyu ly'amaanyi okuba nti fe abalondeddwa okukola omulimu guno ne Kabaka n'asiima baatunokoddeyo ne bateekamu obwesigwa kubanga ffe twakoze emiziro gino ekyo mu kiseera kino kimala kubanga emiziro si mitono giri 5-3 oba 5-6 gye tujja okukola. Bano be bakola n'omulimu gw'okuwunda enkulungo ya Kabaka ey'entawetwa ng'era omulimu guno afudde agwenyumirizaamu kubanga bagukola bulungi. Era twafuna omukisa omulimu ogwo State Council yali egugaba ng'ate bagwagaza gugabira bavubuka ate engeri gino ogumulembe nti muno omulembe omutebi gw'abavubuka nankulu n'atuwa omulimu ogwo ne tukola nantawetwa. Omugenzi Kigozi ne banne era be babumba n'ebibumbe ebyabajulizi ebiri ku kadirizo ly'abajulizi e Namugongo era ng'omulabirizi yawummula Jackson Matovu atendereza omulimu omugenzi gwe yakola. Ebyo bye mulaba ebikutamye ono omwana mulenzi Fred Kigozi eyabikola abadde n'amagezi ag'ekitalo agafaananya ebintu nebyatalabako nebifaananga byalabako era oyingira mu museum yaffe e Namugongo oyinza okubira ddala n'ogamba simanyi wano bene babantu. Omugenzi Kigozi afiride ku myaka 39 era leso omukyala n'abaana 3 Wahida Nampima Lubwama ne Ronald Kalumba BBS Telefaina agesigika.